nze ndi mukyala mulokole era Katonda mwagala nenkolaga naye buli tukina ebiro byakyo. Katonda ine kisera kyagamba kati mugende mubeere mwenna. Takusuubira kubeera ng'oli mukola bintu birala. Anti so omwami woba oyagala musabira oba mukyala wo ng'alina obuzibu no. Ne bw'oba oli ku mulimu osobola okuteeka omwami mu maaso ga Mukama mukyala wo. Ne bw'oba oli mu nju ofumba osobola okusaba. Kati ekiseera kye tugendamu kye kiri ekyekyawandiikibwa faith without works. Katugenda mu works. Kugezesa essala zaakoze. Kati bw'oba osaba era nga bwe tuba tugenda mu kikolwa ekyo mulokole blaza sagala wulira njiri ya Pastor Bujingo nti nze soti esulako enjiri ya Pastor nti noge saba kakati Pastor agamba saba gwoli muki naye gwomanyi embeera eyo bwetambuza okimanye essala eyo bwetambuza etambuza ki nawe sister batamanyi gundi anti kati kyenjagala mutegeere njagala nnyo Katonda tumuteeke mu bintu byaffe sagala nnyo Katonda mumwawule kukikolwa kya seksi ani amugyeyo njagala nnyo mu pulaninga ennaku zammwe kati sokoleke ogambe Katonda tetumujja mu kikolwa kirina kubeera kitya maama